waliwo abalikola mu bibi, waliwo abalikola mu bulungi, naye ery'obulungi terikoleka. Ery'obubi lyo lyangu nnyo, kasi otusaabunga omusajja n'essimu yaawe ginyapule ogende, oba omaze okukola erinnyo ery'obubi. Naye gundi we mubbi w'amasimu. So lino eddala lyagala kukola bulungi byereere, okubeera nga tutambula mu mbeera entuufu. Balina obwetaavu tebatwala mu kikopo, tulina obwetaavu twagala kutwala kibiriŋŋana. Tetugezeeko okulaba nga tukozesa emikisa gyaffe olunaku lujja kuba lwaffe. Olunaku Busiro akulandagga ebirala ebyange ebyatwogera mu Busiro omu, mbaagaliza geemu ennungi. Omuntu alina okutuwa ebikozesebwa tetakola kitanaba kutuuka, naye ekijja tugaana genda mumaaso n'okumanya program nga bwetambula. Bwetumaliza wano tinto tugenda genda straight away tufune lunch, then bwetumaliza lunch bagenda kubeerayo abantu abagenda okujotukebera respecting, then bwetumaliriza tuba all set ne basi yaffe tukwetekeendwa nekisa. So nga tetunabeera kusoma, waliwo omuntu agamba nti nze wano bazeemu okwogera kidde naye ndiwamu nammwe, fine sigikubangako naye nga musitamunaako omudaali kasita obwo oba osambidde ttiimu kubanga tekyamutawaananya ate okutuuka mu geemu tukusoma aye ne twejjusa lwaki oba nomatandika otugamba nti banaye nze badde ninaki ninjala eyo. Kuna mpira kwa mfana kuona teri chi, so tukene all out kwa watu liseke so wano kuda mno kubakama waga amu na mnideko waka kubye kocho waka kubye nzo wako chiena na wakama za mchuse mwa chiri oke teri aja tegi ene chisemba yo chijia kuwa ku shinga zivana kasubile mdu mbe chachimanyi wakala tuka teri ni tulamutu atasala damba singo totandika kunoonya ki bintu, then ekirala engeri y'okweyamba tetufuna time waneeno tetugenda mu mirimu emiwanvu emimpi tukikolere waneeno kubanga wano walungi okusinga ate okutandika okutawuka ate omuntu asala agenda atadda mubawagizi nga bitwakolaga muliyo. So oba omanyi tomaze okulya akamere osobola okukola ki n'okwebalirira emmere okusinzira mubiriko kuba tulinayo n'emmere endala eri nga tumaze ki tumaze geemu oyinza okugaaka n'emmere etono osobole okukola kyokulabika obulungi. Awatali ekyo tugenda kuba tujja kuba ne nazi ne tujja kuba ne ayas tujja kuba ne kiga tujja kuba ne alo aima tujja kuba ne shami tujja kuba ne fred tujja kuba ne nyanzi tujja kuba ne yane tujja kuba ne sechi then tujja kuba ne legends bwetyo bwe tujja okutandika then basubstitutes baffe tujja kuba ne ashaf bwabe tujja kuba ne kaziro jafar tujja kuba ne beka sharif tujja kuba ne kabanda badru tujja kuba ne kaganga joffrey tujja kuba ne omirambi brian ne tube ne alan serunga. Tino gelo tuchikiza olunaku olwaleero, tubasabira mukisa gwonna tugende okuddamu okudda wano nga tuli mu celebration tuva wano n'ekikopo, tubagaliza agemu emirungi ennyo. Engabe tulinava wano waliwo ekimulobera n'ekimulobera okubeera mu abo be basomye
naredi kadi ni na yero kadi sati mfunye mo mfunye mfunye mchino ni namo mganda wa angari yeri mo Busiro saga la kumi abuline tukute ekikopo mwenero sekezi paso boka Ay, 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 ay
Nous avons commencé à parler.